kyantukako wabula nebaza mukama oyo atali anguzi pasita wansabira nempona mamaliokunsabira nempona banage nayita mukugezesebwa kungi ekiriwo mbadde nze kusabako nga nze kusabako munayo manyi nadda katonda kati ebintu byange byonna nabikwasa mukama ndi mwana wa yesu Kemi Sera mupya omwana wa yesu kuba ebyantukako emabegakaawo nempa mu mbeera ne ntuuka okugwa eddalu nga sikyamanyi bifa ku nsi nga sikyakola ki naye munnayo olw'ekisa kya mukama mukama yanviirayo n'andaga amaanyi ge so kati nasalawo omwewe kubanga yantegeero singa abalala bonna so kati gyekkubo lino erindeese wano ku sande nzi gye nsabeko ate sigenda kikola leero ngenda saba lubeerera Pastor Wilson Bugembe alina omutima omulungi musajja muzadde era bannaye okuva ne leero nange musaba nzaale mbeere omwana we mu butongole mbeere eddota we musaba kunzaala kubanga muntu wa mutima mulungi ate n'ekirala olw'embeera eri eyambako emabega yansabirako so kati essaala ze zannyamba ne Yesu we n'ankwatako n'empona nedda ebintu by'ensi byali byantwala nnyo ne neerabira Katonda naye kati olw'ebizibu ebyo bye nayitamu namanya Katonda kyeki nti abeerawo awo ng'akulaba mu buli ky'okola aba akulaba naye nga yeebu akulaba buli ky'okola naye onootaataganya n'okwata eno n'okwata eri naye ng'agamba bambira bo mwana wange byagenda mukitegeera ye aba akulaba so kati natuula ne manya nti Katonda ye byonna just nalwala nayina stress nga nyingi nendwala nendwalamu omusujja ne gunninnya ku bwongo ne nkola ki ne obwongo ne bukyankalana ne nvaako naye nga gwali musujja mungi gwe nayina naye ng'ebya drugs no I don't use drug abantu bankolako effujjo ne mpulira nga n'omutwe gukyankalanye ebigambo byali bingi ne nkyankalana ne ngattako n'okubanga nali mulwadde naye kati nebaza mukama mukama nkozeemu omulimu ogw'amaanyi era bannaye nkyasobolera ddala okuyimba nze siina yadda malala kati njagala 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 nga talabalaba balala era njagala mbakubyemu sumagiza ne mpamba omutendeke kakensawala eddoboozi likya bambi Kemi Sera omanyi tebinyuma omukazi omulungi ogwazzenge ogw'eddalwe kiri funny. A beautiful girl going mad. Dang. But I'm glad you're okay. Kemi Sera. Yeah. Bwe bitwe byabadde ku lunaku lwe Sunday. Kakati, Kangaroo Online Electronic Store.